Zabbuli eyana mu mukaaga. Katonda kye kiddukiro n'amaanyi gaffe, omubeezi ddala atabula mu kulaba ennaku. Kye tunaavanga tulema okutya ensi ne bw'eneekyukanga, n'ensozi ne bwe zinaasigukanga mu buziba obw'ennyanja, amazzi gaayo ne bwe ganaayiranga ne bwe ganeekuluumululanga, n'ensozi ne bwe zinaakankananga n'okwetabula kwayo. Waliwo omugga, emyala gyagwo gisanyusa ekibuga kya Katonda, ekifo ekitukuvu eky'eweema z'oyo ali waggulu ennyo. Katonda ali wakati waakyo, tekiisagaasaganenga. Katonda anaakibeeranga enkya mu matulutulu. Amawanga gaayoogaana, obwakabaka ne bwetabula. Yaleeta eddoboozi lye, ensi n'esaanuuka. Mukama w'eggye ali wamu naffe. Katonda wa Yakobo kye kiddukiro kyaffe. Mujje mulabe ebikolwa bya Mukama, okuzikiriza kwe yaleeta mu nsi. Aggyawo entalo okutuusa ku nkomerero y'ensi. Amenya omutego n'effumu alikutula, n'amagaali agookya omuliro. Musirike mumanye nga nze Katonda, naagulumizibwanga mu mawanga, naagulumizibwanga mu nsi. Mukama w'eggye ali wamu naffe. Katonda wa Yakobo kye kiddukiro kyaffe.